Nabuti chechemo kubyala ebisangibwa mu Central Division ye Mukono eranga kikulemberwa romo omusajja omuzungu eyewunyisa ono gwe tusanze mu makage bulidde ebimusoomoza ssaako n'ebyakoledde abatuuze be. Musajja amanyi Obuganda era kyasooka okukola kwe kweyanjula. Nga bwe ndi omusajja omukopi siba namannya erinnya nze Romano Valentiti nenfuna amannya amapaati kigaweranga 10 Seegula Mirambo byakira ebbanga Sungu wa Nnumba nazaalibwa mwaka gwa 1900 Mwankaga mugu mkumi na lumu ogwo mwenda. Mulukumi mulu enda chinana musa. Tuata ndiko kuingira ebyo bukulembeze. Ali muvubuka mutonga gwe. Nebanondo okubeera owabavubuka. Erebi sere ebi abantu omuga manti jangu ofuke. Owaka chiko. Dali ngambirigo. Nenfuka vice chairperson. Chenda mwesatu. Nenfuki la dachi ya maani mutongole. Erechi alu ni chimpa obururu. Nesimba kona abantu aba amaanyi. Nene mba kubanga byabu gazi. Mulundi guno gwambe era muzibu. Era nalingambi abantu ntingo. Kuhika. Zina chikacha sente kala jabangako josobola kumpa mvimu mutuze wange. Ya fosobode nyoku luwani lida. Abantu beta. Wabate batu waliwake vivanja vya abwe. Na yoro kubaka grupu kari yao katonokutono. Kage zaako nila kateka musente nyingi. Okulaba ntikumurundi gunu parovu ingi. Na yeya ya nesimbi yeko okukakana. Ngafunyo obululu na. Nenfuno obululu. Wenda monsanvu. Mubona sigendera ku bibiina ate sirwana ntalo zitankwatako era ngezaako nnyo okulaba nga mpumba bumba abavubuka atambulire mu mbeera gye nayitamu okufuuka kyenze nali musajja omunaku ennyo era wano wendi nasookera mu nnyumba ya su ekitanda ekisite ndooza tokisulanga nako nga wano wendi waali wa mugenzi beekanze kiwe jajja wa Nambooze yampaawo n'antwala embuga nannyanjulayo nti anguziza akatundu n'empaayo ekkanzu sobodde okubanoonyeza emikwano n'okukola pulojekiti esobola okubayamba okwejja mbwavu nabaleetera poyesa tutandikawo ekibiina kya Nabuti United nga kikola amanda yebakubaganwa agava mu bisaaniiko bino bye twokya bye tukola ki tukolamu amanda naye gaatunyumira bulungi kubanga akatale tekaalabika era abantu ne bamaanyi abantu balunda embizzi teri muntu wa kutulugunya batuuze bange nga bwe mpulira abantu balowooza nti mwero situzifunamu nnyo kasitanka kasanti ekibanja kikyo n'ombuulira ensonga lwaki okitunda kaakati gw'osalawo osobola ogamba nti aki amanda emitwalo ebiri nigyo gino gye gibasaanira mu naye abantu babayita mugende mukole statement oba oli yakubbye oba yakoze bw'ati tebagaana okukola kinnyayo bw'atuuka mu kkooti nga taliiko obujulizi batamuliko omukyalo omu alina kazambi gwata buli nkuba lwetonya n'agenda mu ssomero ly'abaana anze wano akakiiko tekakubakwatako wano si mwe mwakola ki mwangulirawo era natwala da report ku basawo bwe bajja simanyi kye baayogera naye naye era yaddamu n'akola ki n'akola ekintu kye kimu n'empita abasawo up to now tebannakola kibannajja waliwo obuduuka bwala wakati mu center obuyumba obuli awo rafuraf ne babukoleramu nabu ripooti nga dda tewali toyireeti kati batandise n'okuyuku ettaka nga balizza mu kkubo kubo lifunde nga lidda sayidi eri eno basobole okwegazaanya naye naloopa dda era waliwo ebipande kanso bye yateekawo ebiraga nti waliwo road reserve bateeka ebipande naye bano beefunzaawo dda wonna ne batwalawo kansi etunula butunu newankubadde kino tekimujja kugwa kukalakata bannakyalo bana egisoba mu 3-5 Loma agamba nti y'obukulembeze talina kyamaanyi kyabufunyeemu kujjako obwesiga eri bannakyalo ebigambo mu by'obufuzi byo bibeerenga ki bitono okukola kwe kusinga anaakulabiranga ku bikolwa byo entalo ezo tezinyumira era nfuba nnyo okulaba ng'entalo ezo zirina makulu kutemerera munno kigambo olw'okubanga gw'oyagala enkya kifo ekyo entalo zivudde ku ki abaana abali mu ntebe olwaleero beeyagalizza mangu ate bawaalirira ebifo nga birimu bannannyiku bannaabwe abantu kye batamanyi nti buli muntu alina abantu be n'abawagizi kumi ate terikyawa ki omu okamuyiga ebyobufuzi eby'omulembe gwe kola bukozi jjo okunoonyeza obululu nze ndi musajja wa Democratic Party naye mpagira omuntu yenna ali ku opposition singa abeera ku ki ku kituufu saalyagadde oleeta mupya enkya ajja kukituukira mu kitinga embazi ng'ate oluusi nyinza okuwagira abaddeko omukadde amazeeko emyaka singa abaakoze eki bituufu era nnyumirwa nnyo okuwulira omuntu alwana okugamba gundi ekikujjisaako oluddeko olw'okubanga abavubuka bagweredde mu kkomera babasibye awatali woza oyo mbeera mabega w'oyo amukola ki amulwanyisa naye bwe ndaba omuvubuka ow'emmizi ow'amazima nga ze siina kyenfunamu erosi erosi tufuna omutwa